السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبالا مسيزا كو باغاندا بانجي من نعم أمانا ندبو زنسي واسنغا زينبو مباغا لنيو أباكو لمنيو مبازنو زابو ألابو مباكو تيرانو ويجيندي تزولو عليرو أنا ألابيو فيديينو شيرين جيدا منو olwaleero mbakuutira abakola mu nyumba sabbuuni gwe mukozesa musooke nga kusoma banayekanula nnyo amaaso ate ne bw'onaasomako bakweta ekigamba ki tekibeerako bulijjo tulaba abaana bashyalinga ebifaananyi bashiyalinga engalo ziyidde bashiyalinga emikono bashiyalinga bayidde buli wamu babookeza asidi tebeeyogeza wabula gwafunye ekizibu kola vidiyo otukakase nyumirwa nyo ekigambo vidiyo okakasa amazima g'abantu nti byayogera biki bituufu senga zayinabo olwaleero bannange lwakedde ndi musanyufu ngenda kukola mirimu gyange olweggulo baalese sabbuuni ebintu byonna nga bwe mumanyi okupaakinga ebintu n'otegula n'otegesa ne bangamba sabbuuni haza sabbuuni haza sabbuuni fisawi zen ne bandaga nti onaakola wano onaakola wayo onaakola wano tegeera ne bangamba sabbuuni ono akola muki omuteeka mu mazzi then n'okola ki n'osimula musooyi oflashinga ne mutoyi si flash tebanga flashinga bulamu bwe onteeka mu mazzi nemala nenyoza toyi nze nasomyeko tekuli kigamba asidi naye namugambye haza sabuni mafi asidi nebaŋŋamba bo tebamanyi asidi nebagamba haza sabuni mafi sawi ha konzi nebaŋŋamba mafi ha bananga olwaleero maze okukola nenkola ki nenkwata sabuni ono ngenensimula ki toyi nyoze toyi ng'omanyi okwata amazzi n'oteeka mu paketi n'omansa n'omala n'osimula bungi nyo n'okwata ekintu kino ekyoza kabulasha katono okola n'oyisayisa mutoyi n'osimula mutoyi bwe nkuta esabbuuni ono bane mumulaba mwetegereze bulungi sabbuuni ono aliko ekigambo drain opena wansi wano waliwo akasajja wano nyukuta za lwala wano awasookera waliwo ekigambo Arcade drain opener. Okay. Nebona yetegereza emirundi 10 tekuliko kigambo acid. Sabuni neteeka mu mazzi nenkwata kano ka brush katono nsimule musoyi male nsimule ku bisenge bwe kutinga bumanyi kisenge okunakuna birinda birwamu yino simulamu bulungi watukule tegeera sabuni mbadde nsanukula bwati njiwe mumbeke afuumuse bwati mba kenda ze nkyasi kyokka nineerabira nze nga simanyi nti akoze kyanjikirire kuggulu naye olunkonye kuggulu bwati ggulu nempulire ebbuku mu muliro amikwano nzigyewo kuggulu ngera omanye ekintu ekyokya nziruse kuki kutapu y'amazzi neyirako amazzi kitegeera naye era buddooti weebuli bamikwano munansonyiwa okweyambulira mu bibiri buddootidooti owo mubulabu mubulabu ebbugumu lingi lingi okya mu muliro omwo ebbugumu lingi lingi okya mu kuggulu omwo mpulira omuliro mpulira okuggulu ebbugumu liva mu kuggulu omwo mulaba buddooti omwo buli awantadda akadagala awensiiza akadagala kakakanya obulumi waliwo kadooti naye mpulira ebbugumu omuliro mpulira ebbugumu mu kuggulu omuliro nguwulira asidi yennyini naye tekuli kigamba asidi bane mwegendereza ensi eno buli woomalako omwaka baba bagaloddeyo ng'olina ekintu obulemu ku kuggulu ku mubiri gwo abantu bano ba buzibu nnyo si bangu mubegendereza sabbuuni asidi
era mukadde mugambye madamu eridisi muntu ne mugamba haza sabuni ha ne mugamba haza sabuni masikosoro zeni asirise tanyize ekigambo n'ekimu sabuni ono mumulaba bannange vidiyo njikoze kumakyate oba tevudde bulungi neshiyalingira muno alabe sabuni ono asid teyalingirako muno alabe sabuni ono asid tekuliko kigambo asidi tebajja kulima nti kuliko ekigambo asidi sikimanyi lwaki wabako ekigambo asidi bakimanyi tumanye so mu luzungu mbegayiridde teyalingirako muno alabe sabuni ono asidi oba muleete ewuwo sula busuzi muzibala gyonayoleza tebagenda kubeerayo mukitegeere kyeyalingirako muno asidi mwegendereza abantu bano siba mu lwomalako omwaka bakuba okulaba kukola akantu ofune obulemu ku mubiri bwo oddeyo ng'oli mulema oba ofe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.